abavubuka abali side eyo munange nkuba etonya mu bitundu eby'enjawulo naye tugamba nti tewaliwo kiyinza kulemesa kubeera nga ogenda ku mulimu bw'oba ddala nga wasetinze obwongo ng'ojjakeera ogende ku mulimu. Twagala bategeeza nti tuli wano nate okubeera nga tubatuusako Morning Express mu Zanganda era nga makya ga leero tugenda kuba nga twogera ku ngeri gy'oyinza okubisaamu ebyenfuna byo. Twogera ku ssente ezo eza bizinesi yo oyinza kuzikubisaamu otya. Bweba bya bugagga ng'obadde oyina amataka oyinza gakubisaamu otya osobole okubeera nga ofuna ate ekinjiko. Ebiseera ebisinga mu bulamu ssente tosobola gimatira wabula oyina ku keeping on ekiruubiro ky'ensi ng'okola ate osobole okubeera ng'ofuna mu kirungi mu ssente zo. Amanya nze Nambooze Anet abasinga mumanyi nga Anatalia Ozi era ng'olunaku olwaleero nkyazizza mukwano gwange mugwiriddeko ku set producer nga amuleese amanyikiddwa nga Chris. Tusanyusa okulaba ssebo. Amina nyabo nange neesimye okubanga munkyazizza kwano olwaleero ndi musanyufu byansusa okubanga ngenda kuweereza abantu baffe nate okusobola okugattako ku byenfuna byabwe. Tusanyusa okulaba. Weewaawo. Nkwanjudde Chris ndirese mu bbanga liringa lya kinyonyi mbadde nsaba weeyanjulira batulaba. Erinnya Lule Chris Kaboogere era nga ndi mwana nzwala y'e Masaka era omukugu eyakuguka mu byenfuna. Mu byenfuna. Mu Luzungu eyo degree gye bayita batya? Degree ndowooza bwe tubeera mu business administration awo wonna tubeera mu byanfuna wabula gwe osalawo wa gy'olina okudda. Nkitegeera. Kakati bavubuka ebiseera bingi nnyo ebyenfuna tetumanyi na kubyawula. Ebyenfuna bye bitya? Ebyenfuna bye tusikidde nti bakuwadde ettaka liri worthy sente bweziti ebyenfuna ze zino ssente ze twekoledde nga ffe n'otandika ka capital co business mpola mpola n'ogifunamu. Ebyenfuna kiki? Ebyenfuna okutwaliza awamu ndowooza mu lulimi olwaffe Oluganda buli muntu lwasobola okutegeera kye kintu kyonna ekyekuusa mu kuwaayo n'okufuna ssente. Activity oba ebikolwa byonna ebikolebwa wansi n'ekigendererwa ky'okufunamu byonna tubeera mu byanfuna. Kasita tuba nga wakati awo tulinawo instrument nga ya ssente nga birimu okuwaayo then n'okufuna tubeera tuli ku byanfuna. Tuba tuli ku byanfuna. Income mu Luganda nandi kiyise ntya? Income kwalibadde kuyingiza kwa muntu okuyingiza okw'omuntu oba okuorganization yennyama. Kati tutunuulire okuyingiza kuno. Ebiseera bisinga kituyimusa mu maka oba n'ova gy'ovudde mu buliri bwo ogende mu kibuga ogende gy'ogenze ku makya Mande naddala Mande oba oyagala ku byanfuna. Nze nnyinza nti okukwata ebyenfuna byange bye mbadde nina bweba kapita abadde mutono oba munene nensobola okuba nga mukubisaamu. Okusooka ndowooza ekiteekwa okusooka nga tetunnaba na kulowooza ku kintu kyonna kuteekwa kusooka kubeera kusalawo nti ekirowoozo kye nnyina njagala kutereeza okwongera embavu n'okussa enkwaso mu byenfuna byange. Bw'oba tonakola decision okutereeza ebyenfuna tebisobola kunyirira. Ne bw'onaaba okedde buli lunaku ku makya as long as toyina kiruubirirwa na kigendererwa kyakusobola kulongoosa byanfuna byo. Eyo nze gye nayise miliyoni ya decision nti ekirowoozo kye nnyina mu mutwe kya muntu akuŋŋaanyiza n'empeza miliyoni ya Uganda. Ekirowoozo ekyo bw'oba tonnakifuna ebyenfuna byo biba tebisobola kulongooka kubanga ebintu byonna ebikolebwa mu bulamu bitandika na kirowoozo. Nkakasa nga nannyini mukutu guno oba bannannyini mukutu guno basooka kubeera na kirowoozo kya ssanyuka nga kirowoozo just then ne bagenda wansi ne batuula ne batandika okutema empenda butya bwe basobola okumakinga sure nti kimaterializinga physically n'otuukawo nga ddala ssanyuka. Kakati ekirowoozo ekyo bw'oba okirina nga ddala kituufu oyagala kukeera ku makya otereeza ebyenfuna byo indeed bijja kutereera. So olina okuba n'ekirowoozo. Oteekwa okusooka n'ofuna ekirowoozo mundaayo. Ebiseera ebisinga ngamba nnyo abantu nti teriyo kisoboka kubeera kungulu nga munda tekiriyo. Mu kyo kye mba ntegeeza kye kinti ekiri mu sisitimu y'omunda tukirabira kungulu. Kyova olaba omuntu tosobola kujja n'oŋŋamba nti ndi mugagga. Kiba kisoboka okusooka okubeera mundaayo. Nyina ebiseera ebisinga ekyokulabirako kye ntera okuwa abantu singa nfuna omuntu ng'abadde tayinaamu oba ng'abadde akola bubi mu byenfuna ne mwambaza amajoloberera n'ayambala n'alabika bulungi. Kungulu kwennyambaza okumuwa ekifaananyi nti ayinamu era ebyenfuna bye biteredde naye munda bwe mba sikutteemu omuwaayo obudde butono oba osobola okulaba nti ekiri munda ebweru tekiriiyo. Tulabye abaana bangi wano be bawadde okusikira ebyenfuna nga bingi bamulekedde estate bamulekedde amayumba emizigo gy'abapangisa bamulekedde ebintu ebyenjawulo n'azibeeramu sente n'azikuza naye ate percentage oba omuwendo ogusinga obungi gwe gwaba batasobola kubi maintaininga nti
taata nga bwe yabireeko oluvannyuma lw'emyaka 2-5 nga biseebengeredde kiki kakati ndowooza wensinga n'okubeera n'obumanyirivu by the way nyina abantu bentunuulira mu bulamu obwa bulijjo nga baweereddwa ssente naawe nkakasa ng'olina b'omanyi babadde basocialites baffe wano ne bafunako essente nnyingi ez'omugirano omulundi gumu ne bafuna ke tuyita akavangata oba mu luzungu lampsam oli n'afuna obuwumbi 10 oba 15 olw'okuba statement gye nnakoze eyasoose abantu bayinza okuba tebagitegedde ekiri munda kyekimanaginga ekiri ebweru sisitimu y'omunda bw'ebanga tesobola kumanaginga kawumbi ne bwe bakakwasa olwaleero oteekwa okuddayo ku nomo setting ey'emitwalo 10 oba emiliyoni gy'osobola kubanga sisitimu y'omunda oteekwa ogitegeka n'ebanga kye bagiwadde esobola okkibeezaawo njagala tulowooze singa nkwata ttani ez'obuzito tugeze 10 nsobola ozitikka ku 200 etwala ttani 2 tekisoboka kakati kiba kitegeeza nti nsooka tereza yingini ey'omunda then ebyebweru bwe binsanga bisanga nteredde nyina socialite wano gwe nalabako okwo ng'ali famous nnyo n'afuna oba bwali buwumbi nga 11 mu bbanga ttono nnyo yali azzeeyo ku kyasobola sisitimu ye kyesobola okumanaginga sente zaali zizzeeyo mu mikono gye zirina okuba ŋŋamba nnyo abantu nti sente zirina bannyinizo sente zirina bannannyinizo statement eyo etegeeza nti mulimu ekikula ky'abantu nga ne bw'oba omuwadde ssente nga ziteekwa omuvaako ziddeyo mu bannyinizo abalina okubeera nazo ekyokulabirako ffenna tukola ne tu aninga sayansi tabeera ku ani gwe bawadde nnyingi abeera ku ani alina sisitimu esobola okusigazaawo ettundutundu erisinga obuki obunene kakati bw'obanga gwe esisitimu ye ey'omunda esobola katono ne bwe tunaakuwa ennyingi kyovola nze ŋŋamba nnyo abantu abantu abali mu employment industry nga tuli mu corporate world twagala nnyo pay rise oyogerako oko 2-3 singa banyongeddeko kasente kisoboka bulungi nnyo okwongeza ssente naye ate ne kitongeza byanfuna byo tugende mpola mpola oyina ingini eno gyoyogerako ingini ssente zange teriiyo muntu mu mutima atayagala ssente Chris naawe newe nsimbane miliyoni zange 5 ez'obwerere nekugamba nti zizino ozaagala eyo si eyingini obwagazi obwo bwennina obwagazi tebumala obwagazi tusobola okubulabira ku mululu gw'omuntu tusobola n'okubulabira waliwo omuntu ayagala ekintu nga takyagala statement eyo abantu bayinza obutagitegeera kyangu nnyo nze okugamba omuntu nti nkwagala naye nga sikitegeeza kubanga singa buli twali tukyogera twali tukitegeeza singa tetulina divorces twali badde tetulina kubanga abantu bangi nnyo abakozesa statement eyo omwagala omuntu wange andi ku mutima naye inakyo sensi ng'alina byamwagalako biki birala nnyo okwagala ekintu n'okitegeera bintu bibiri byanjawulo kyangu nnyo okwagala ssente naye nga tozitegeera kyangu nnyo okwagala okutereeza ebyenfuna byo naye nga totegeera butya bwe biteekwa kutereera so oyinza okubeera n'okwagala kati yingini gye njogerako kwe kusooka okumanya ssente bwe zikola kubanga buli kintu kyonna ky'oyagala okunyweza kibeerewo oba obeere nakyo ebbanga eppanvu oteekwa okuba ng'omanyi butya ekintu ekyo bwe kisobola okubeera naawe ne kiwangaala bw'oba totegedde ne bw'onaaba okyagala nnyo kiteekwa okukuvaako ne kigenda ew'oyo akitegeera bwe kikola ekyokulabirako kye nsobola okukuwa kye kino bantu bangi nnyo ababeera ne ssente mu bulamu obwa bulijjo naye nga ebintu ebitwala ssente yaabwe balina autopilot ng'omuntu agulira ku autopilot mirundi mingi omuntu abeeraawo ng'alowooza nti okwongerako ku ssaati 15 z'alina kisobola okutereeza obulamu n'ayongerako n'aweza 2 era ne butatereera n'ayongerako peya y'engatta eya 3 era obulamu ne butatereera n'ayongerako emmotoka ey'okutaano era obulamu ne butatereera kati ebiseera ebisinga ssente zitera okutereeza ebitundutundu by'obulamu bwaffe bya birundi 3 butereeza omubiri butereeza omwoyo ne butereeza ne brain oba okutegeera kw'omuntu kakati ssente bwe ziba tezisobola kgendamu ebyo ebiba 3 obeera tosobola kunywera nazo ziba ziteekwa okutambulamu aho wenzijira okubuuza nti okusingira ddala bw'oba onaategeera butya bw'oyinza okukubisaamu ensimbi zo oba ebyenfuna byo olina okumanya biki ebitwala ensimbi z'abantu kubanga tulabyeko abantu enfunda nnyingi nnyo nga ssente azikubye akikubye n'asamba kati nti mwami oyo yalina ssente ontegeera ne tubalaba nga baga nti omwami oyo yali akolanga edduuka lero erisinga okukola wano nga n'ekiki ekisinga okutwala ssente z'abantu abamu baga nti baamuloga kakati ebiseera ebisinga abantu ssente tuzikola we earn money with intellect but we spend it with emotions ndowooza mu Luganda ssente tuzikola n'amagezi mangi
nene tuzisaasaanya nga emotions zitwambadde. Ngenda kubaako ekyokulabirako kyenkuwa. Singa amagezi g'oteekamu mu kunoonya ssente ge magezi ge gamu g'oteekamu nga zikufulumamu, ssente zo walibadde osobola okusigaza ettundutundu erisinga obunene ne zitagenda. Tetulabangako bakodo beziggwako. Ebiseera ebisinga omuntu gw'oyita omukodo abeera alina w'ateeka ssente gwe w'otasobola kulaba. Ekyokulabirako omuntu asobola okuba nga ani tasaasaanya ng'era buli ssente eyingiramu babayita nasuwa mukange nga buli akayingiramu akateeka. Ate ndowooza wano tulina okwongerako ko principle endala ku ssente. We do not hold money kubanga principle ya money is supposed to be in current. Money is supposed to be ng'etambula, ziteekwa okuba nga zitambula. The moment lw'otandika okufuna ebirowoozo ebiholding ozitereke zitandika okukukula, inflation abeera agenda ziyisa bubi. Nze njagala ssente zannemba nga nze namukwano gwange akola Japan eyo yakoma wano nga alina kumpi obukadde 7 ku akawunti. N'agezaako okugula amataka nga bw'agatunda. Ayagala ssente ze zibeera awo ku akawunti ye nga azitunulako bw'ati. Anti ogambye yalinga agula amataka bw'ati. Ebyo n'abivaako ng'alaba ssente n'addamu n'aziteeka ku akawunti era kati zibaako. Nanti kakati kisobokera ddala bulungi nnyo engeri ziringa 6 oba 5 omuntu lw'osobola okuteeka ssente mu bintu ebikalu ne zibeeramu ng'osobola okuba ng'ojjayo olw'obooza agadde. Okusooka tusobola okutereka ssente in the following asset classes, financial asset classes. Osobola okuteeka ssente mu stocks oba okusuubulagana kwa shares mu company ezo oba oterese. Osobola okuteeka ssente mu fixed incomes oba kye tuyita bonds oba treasury bills. Government yagala kwewola ssente n'ogiwaayo ka ssente. Company eyagala kwewola ssente n'ogiwaayo ka ssente. Awo oba oterese. Bwekyuka. Kati ebiseera ebisinga tujja kujja tweyongere mu maaso. Okay. So osobola okutereka ssente nga ziri mu real estate. Ng'oguza amataka, ozimbye ennyumba z'abapangisa. Then osobola okuteekayo ssente nga oli mu commodities. Tuli mu kasooli, tuli mu gold, tuli mu silver, n'ebyo ebintu ebirala commodities ne luxury items. Then osobola okubeera ne ssente nga ziri mu alternatives, ziri mu insurance, ziri mu private equity, ziri mu venture capital. Awo wonna osobola okuba ng'oterese ssente zo. Kati ebyo byonna gye mirundi 5 gye mmenya oba 6 wonna w'osalawo ssente zo zisoboka okuba nga gye ziri naye ate nga zikola amagoba. Okusinga okukwata akakavanga takoogambye nti ayagala kalabako ku account n'okateekaawo inflation nejja n'ekatawaanya. Tutunuulire small businesses bano banina akaduuka. Buduuka buno njogera ku buno obututunza butto, muceere, sukaali. Ng'edduuka eryo amazima matuufu naliggula nga ndyagala. Naye se ne zigenda nga disebengerera mpola mpola naye nga ngezaako naye nga ssente zigenda ziriggwamu mpola mpola. Sina kindi. Abaana bangi bali mu kibuga essaawa eno bali mu byangoye fashion basuubula bugoye China, abamu bagenda wansi mu wino ne basuubula amasikaati ago ogalaba galiko ssente naye ng'oli ssente ziganye, ssente bwe nziteekawo ziggwawo. Abamu bagamba nti okweroga okuli wansi eyo kw'amaanyi kyova olaba nti nno ssente tezikola ki tosobola zikubisaamu. Kiki ekitwala ssente z'abantu naddala bano abatandika? Kakati okusooka naddala mu business entonotono abantu tebamanyi bwe bahandolinga magoba. Tebalya magoba, balina kulya nfisso. Ebyo ebintu bibiri bya njawulo, enfisso n'amagoba. Kati oli bw'abeera mu small business tutera okulowooza ebiseera ebisinga nti bwe mba nnyina akaduuka kano akabutto ne sukaali nga bw'okamenye kateekwa kubeezaawo obulamu bwange. Bwe kiba nga kyekigendererwa then tukomplaini nga lwaki tulina ssente kubanga ekiruubirirwa kyo okusooka kyakubeera kuyitawo mu bulamu obwa bulijjo. Abaana bange basoma, rent nsobola omusasula ow'ennyumba, sobola okwambala kagoye akalungi, sobola okulya kava, sobola okubeerawo okwo nga sidaaze sina gwe nsabye. Byonna biva mu kaduuka kano. Byonna biva mu kaduuka. Kibeera kitegeeza nti obulamu bwo oli mu kusurvivingira ku magoba agava ku bintu by'okola ki by'otunda. So nga ate omuntu anaakuza business okugijja ku mutendera ogusooka naddala if it is a small business okudda kuguddako amagoba tebagala balya nfisso. Twawulira amagoba n'enfisso. Amagoba ze ssente singa ekyokulabirako kye nsobola okukuwa tugeze nti embuzi emu singa nsuubula embuzi emu emitwalo 15 n'engitunda emitwalo 2 mbeera nyinako amagoba ga mitwalo emeka 5. Singa nkwata amagoba gano ga mitwalo 5 ne mbaako ekintu ekirala kye ngateekamu ne bwe gakola omutwalo gumu ku mitwalo 5 gye nataddemu omutwalo nnyina okugulya 5 ne gikola ki ne giddayo. Kyendidde ebeera nfisso tegabeera magoba.
oba onfunye bulungi. Kakati bwe tubeera mu small business eno gy'ogambye eyalejjalejja, singa nkwata sukaali ne butto n'amafuta ne mmanya nti olunaku nduggadde nzigyeko emitwalo 3 gyonna ne ngikwata ne ngissa mu byokulya, kiba kitegeeza bizinensi nga yo omusaayi ogulina ojjongerayo ngugijjeemu eba erina sitoolinga era awo eba tesobola kuvaawo. Mu byalo abantu nzigyeko kuba kati ntunze gano magoba gange ngaggyeko kati zino ssente zino ezizzaawo kireyo nzizizaawo era ngenda gulawo akasawo akalala nja kubizaawo naye gano magoba gange. Nanti era kyekiri kyenkugambye nti kiba kitegeeza nga bw'ofunye ssente zino nga bwe ziyingidde zonna oziridde. Kati bizinensi terina ssente endala zisobola kuzijja ku ddaala lisooka kugitwala ku ddala kubanga nga bwe wasuubudde emitwalo gye 15 ojjeeko amagoba ge3 ogalidde 15 ozijjizaamu. Kitegeeza bizinensi erina okuba nga break eveninga ekuwa amagoba naye ate tesobola genda ku mutendera guddako. So kiba kitegeeza nti amagoba gojjamu ne bwe ziba 15,000 bw'ofuna ekirowoozo ekizirya bizinensi eyo nalwo ogikoze eki ogiridde. Obeera olina okukwata 15,000 zino bw'oba nga ozijje ku sukaali na sabbuuni na mafuta then 5 n'ozizzaamu ne zireeta ekintu ekirala. Kati amagoba gonna agakolebwa 15,000 zino eyo gye bayita enfiso eyo yeyina okuliibwa. Akatwe gatako olunaku olwaleero tuli mu kwogera mu butya bw'osobola okubisaamu ebyenfuna byo. Oli mu kaduuka, oli mu saaluuni, oli mu bintu ebyo ebyenjawulo by'oba ng'okola oyinza otya okubeera nti okubisaamu ssente ezo zisobole okubeera nga zeeyongera. Kakati katutunuulire ku bantu abazze ne bakikuba nga tumulabya buildings from scratch najja nga akikuba mpola mpola naye n'atuuka waggulu nekikola ki nekiyiika. Biki ebiyinza oviirako omuntu akuziza ekintu kye mpola okusobola kuba nti no kisasika ate nga amaze okizimba. Kakati ebiseera ebisinga okusoomoozebwa naddala okuli mu mwana w'omuddugavu wano tulina kye tuyita excitement. Ssente zino zirina engeri gye zijjayo empisa yaffe embi esobola okukwekebwa obwavu. Obwavu buyina sayidi yaffe gye butereka esobola okulabikako omulundi ogusooka ng'ofunye kasente. Era ebiseera ebisinga nze ngamba nnyo omuntu tosobola mutegeera nga tannafuna. Okutegeera omuntu yenna bw'afaanana obwavu bubikka bingi. Omuntu bw'aba nga tannatuuka ku mutendera gulina ebirowoozo bingi nnyo by'asobola okuwaayo ebikwataganye ne ssente ebimu nga tebikola na makulu. Oli asobola okuga sisobola kulya mmere ya mitwalo 2, oli nagamba nze sisobola kwambala suuti ya bukadde 4, oli nagamba sisobola kuvuga mmotoka ya miliyoni 2, oli nagamba sisobola kuvuga nze mmotoka ya miliyoni 5 oba oyonoona. Naye Mukama singa azimwazikamuuka emyezi egi ayinza n'okuvuga ey'ebibiri. So ssente zino zirina omuntu gwe zibikka. Kati kiri ky'obuuzizza nti kiki ekireetera abantu okuba nga zaazimba mpola n'atuuka n'akuba then ate ne ziddamu ne ziddayo. Ebiseera ebisinga omuntu waffe oli gwe twakweka aba avuddeyo. Kati bw'avaayo tuba twagala omusanyusa. Ebiseera ebisinga abantu bwe babeera ne ssente baagala nnyo okukola ku bintu 3. Okusooka baagala nnyo okukola ku status yaabwe. Ssente buli lwe ziyinjuwala mulimu ebintu ebiba tebikyakola makulu gy'oli. Status tugimenyeremuko kuba tulabeeko abatagitegeera. Status ndowooza kyekyali badde ng'ekifaananyi ky'osiiga mu maaso g'abaki amaaso g'abalala n'otuuka n'okufuna ebintu ng'obifunye lwako not because of their functionalities naye ng'obifunye because of their statuses. Okugeza kyangu nnyo omuntu okuvuga emmotoka ey'ebbeeyi nga tagiguze olw'okuba nga edduka, olw'okuba nga eri comfortable, olw'okuba nga egenda kusobola okutwala abaana nga bali secure ku ssomero, naye ng'agiguze olw'okuba nga bw'anaayita esseguku waliwo abantu abagenda omulaba bagamba akikubye. Ng'ekyo kye kimuguziza emmotoka eyo yokka. Tafuddeeyo ku maintenance costs, tafuddeeyo ku cost yaayo, tafuddeeyo ku mafuta g'enywa, tafuddeeyo ku na ku spares and repairs. Kakati ebintu ebyo byonna bw'oba tubirowoozeza kyangu nnyo okufuna essente ne ziba nga nnyingi nnyo. Tulina wano socialite gwe twalaba nga akikubye nnyo n'asooka akuŋŋaanya emmotoka ez'ebbeeyi n'abeeranga n'emmotoka nga 12. Batandika ozikuŋŋaanya emu ku emu zonna ne bazizzaayo. Kati olwaleero takyasobola nakutunula mu kamera. Omuntu w'oli gwe yali agezezzaako okubikkirira ng'alina yafuluma n'ajja n'amutukuba ne tumulaba. Kakati n'agezaako okumuvujjirira amajolobero asobole okutulaga nti alina. Kakati ssente bwe zimala z'okuhiitinga tageti yaazo ziba ziteeka okuddayo mu mikono gy'abannyinizo. Kyovala nagambye ssente zirina nannyini ki nannyinizo. Oyo yekka aterezeza yingini y'omunda esobola okuwanirira
n'okukwatirira essente yasobola okuzisigaza. Abalala abasigadde bwe zituukawo ziba zirina okuddayo. Yensonga lwaki olaba abantu they are living a life of paycheck to paycheck. Eziyingira ze zifuluma, eziyingira ze zifuluma. Kati strategy ebesigaddewo awo ebeera egi defensive. Sala amasannyalaze, yambala engatto emu, teweejalabya nnyo, tolya bibu bibiri, gy'ekibu kimu olunaku, naye ate era ekyo tekijja zikuuma era zijja kuyitawo kubanga yingini y'omunda yeyina osooka ottereera. Nkitegeera. Naye ate tulabyekera abantu nga amazima matuufu mu kopi nga ye mwenyewe azirina naye nga tezeeyongerako nga azirina naye nga tezeeyongerako nga ali bwati kasente kange ontegeera ne mu banka tyo zitwalayo azitereka waka tebabba sente zange banka walina ggalawo twalako banka ezaggalawo wano e Uganda oyo ate ye abana buzibu ki kakati oyo ebeera scarcity mentality ebeera emutawaanya omuntu atakkiriza nti mu bulamu buli muntu asobola okubeera n'ekimala omulabira mu nsaasanya ye ya ssente teetaaga na kugamba na bigambo. Kakati nze nzuula ntya nti mentality yo nti olina scarcity mentality nkulabira mu ngeri gy'okwatamu ssente zo n'abantu abakuliraanye. Mulimu omuntu walina ssente ku akawunti nga ziwerera nno ddala ne bamukubira essimu ng'omukadde mukyala ali bubi n'agaana okuggyako okusobola okutwala omukadde mu ddwaliro. Ebirowoozo ebiba mu mutwe bigamba singa nzijjawo zino sigenda funa nki ndala. Kati eyebeera scarcity mentality omuntu alina abundance mu mutwe gwe. By the way kino ntera nnyo kigamba abantu b'entambula nabo. Ne mbagamba ebiruubirirwa by'omutonzi eri obulamu bwaffe kubeera mu bulamu buki bulungi. Bw'oba olina ssente nga tezisobola kulongoosa bulamu bwo tolina nsonga lwaki oteeka okuba nazo. Awe neejalabya ssente zijja kugenda. Bwe weejalabya keeping the flow positive singa mbeera nga ebiseera ebisinga nkwata mu nsawo n'empaayo nenkwata mu nsawo n'empaayo nga fulo sinterruptinze nayo sente nja kubeera nali ebbanga eriwerako. Era y'ensonga lwaki olaba nti abantu abatera okusaasaanya ennyo babeera nazo. Ate abantu bannasuwa mukange nga buli kayingiza akuumira kuno buli kayingiza akuumira kuno kubanga strategy teri defensive eri offensive. Njagala kubeerako ekyokulabirako kyenkuwa simanyi oba olaba emipiira naye abantu bwe babeera abasambi b'emipiira bwe babeera nga bazanya naddala abali mu Premier League buli lwe mubeera defensive temuteeba muba temwagala bateebe wammwe kati amaanyi ne mugasa eno kati golo yammwe amaanyi mugatadde nnyo kyova olaba bw'obuuza abakadde sigezaako kuyisa mu maaso bakadde baffe baakola omulimu gw'amaanyi nnyo okutuweerera era baakola omulimu gw'amaanyi nnyo okutubangula mu byenfuna naye akantu kamu kokka ke bazze bamiisinga obulamu bwabwe buli lw'omubuuza butya bw'osobola okumultiplyinga oba okuimprovinga ebyenfuna byo strategy gyakubeera defensive jaka amasannyalaze lights gyoli zijjeeko tosaasaanya wootalina kuteeka ssente tomala galya mu bifo bya mmere nga bya bbeeyi nga tobumaze kwetegereza miwendo ebintu bwe bityo ebyo tebiimprovinga byanfuna bya muntu no biri defensive tebiri offensive bikulekaawo yes ogenda kubeera ne this nze njiyita middle income mindset abaana bali ku ssomero akamotoka nvugako akayumba nazimba nsobola okubeera mu kayumba kange kati awo ekiba kiddako kikulinda kufa kuziikibwa era eyo middle income mindset nze tenkolera mba njagala nti amataala gange kangalekeko naye butya bwe nsobola okugaziya enfuna yange nembeera ne multiple streams of incomes nga nsobola okuyingiza ssente mu makubo ag'enjawulo nenkeeping expenses zange nga weeziri nga nsobola ozijjawo ate nensigazaawo ssente zisobola abantu batya okuriskinga nze ngende nteeke ssente ssente ze nkazibeere wano mbeere nazo katwogere ku budde ebiseera ebisinga I personally experienced something tinze nayagala nnyo okukola ku TV era natandika okunoonya omulimu gwa TV as early as nga nkyali mu senior nenfuna omulimu gwange gwasooka mu senior 6 vacation naye abantu basinga balinga papa ki ojja kukola to papa era nkirabye nnyo mu bintu bino ebyenfuna ng'abantu bagamba omuntu kati gwe mwana omuto papa ki n'ebya ssente gumiikiriza ssente zijja kujja ojja kukola obikoowe time ki gye tulina okuba nga tutandikirako okukola n'okulowooza okukuza bizinensi yaffe entity yaffe ebyenfuna byaffe bino okubikubisaamu kadde waliwo akadde akali definite kakati omuntu yenna ndaba ng'ali ku seeti olwaleero bino ebigambo bibye obudde bw'olowoolezzaako nti nteekwa okutereza ebyenfuna oba kati ng'obadde otulaba kino kye kiseera ekituufu
toyinaayo budde. In fact abavubuka tulina nnyo mentality eyo teri nnyo mu bannaffe bali abobuyi bali abatusinzeeko mu myaka eri nnyo mu bavubuka okulowooza nti tukyalina obudde bungi toyina time era tewali budde kubanga wano tewali ayina ndagaano na mutonzi ddi lwagenda nze nkyali muto tulabye abavubuka ku myaka emito 18 myaka 2 myaka 17 nga essente ze balina be babeezawo ne families zaabwe. Justin Bieber ku myaka 15 16 yali millionaire. Fresh kid ku myaka 10 n'emmotoka alina gw'olina emyaka 3 oluubiriraana olowooza nnyina obudde buliriddawa olunaku lw'olowooza nti ebyenfuna byange biteekwa okulongooka bwe lubanga olwaleero ekirowoozo lwe kizze tandikirawo kola ky'olina okukola mu budde obutuufu ate tuyina akantu ndowooza bannayuganda ke tubulamu kano ono yenna wookeera tulidde tumalawo nze njina kyempita iteration process oba routine system mu routine system yo buli lunaku bw'oba toyina toffaali ly'ozimba oba ly'oteeka mu byanfuna byo oli bubi wosula watonnya. Bannayuganda tulina omuze ogusinga okubeera naffe ate guwangadde naffe ebbanga lyonna tetuli consistent mu bintu bye tukola bwe bibeera byanfuna mbigeraageranyiza ddala ku muntu ayagala okuluzinga weight oba omuntu ayagala okufuna body fitness agula ebintu byonna n'agula engatto n'agula gloves n'agula buli ekikola n'akigula n'abitereka mu nyumba okumala emyezi egyo omubuuzi otandika ddi nja ttandika kansooka entereezeemu katono nnyo awo gye bujja awo mu maaso nja ttandika engoye ne zituuka ne zimufunda n'omufunda nga tagenze eyo omulala bw'agendayo leero akolako ennaku 2 n'amala wiikisi 3 tazzeeyo iteration process buli lw'obanga buli lunaku tosobola kussaako toffaali ku kintu ky'oyagala kibeere nkukakasa mazima otawaanira bwereere. Njagala kuwa ekyokulabirako singa abantu bano basobola okutwala enneeyisa y'amazzi bw'obanga ogoberedde bulungi nnyo ennyumba ezitalina ngogo oba gutters mu luzungu amazzi ago agava ku bbaati ne gatonnya wansi ne bwe wabaawo sementi nga mugumu atya olw'okubanga kintu kya buli kiseera okubanga gatonnya wansi gawumulawo ekituli otera okiraba ekintu ekyo kati eyo persistence ne that consistency nti ettondo ly'amazzi eryo ligwa ku kintu kimu ebiseera byonna. Waliwo omwami eyaŋŋamba wano yampa ekyokulabirako naŋŋa nti abasajja abo abalasha bwe babeera babonereza basobola okusibira awantu ne bakusiba eccupa y'amazzi waggulu nga muvaamu ettondo limulimu naye nga likuba mu kifo kimu okumala essaawa 2 mwezi naye ettondo eryo waliwo we lituuka nga livuga ng'ennyondo nga bwe liggwa ku lubuto olyo babanga gwe bakubye omusumaali mu lubuto. Kitegeeza ki ekyo? Nti consistency ey'ettondo lino okugwa mu kifo kimu lirina impact y'amaanyi. Kati bwe mbiza mu byenfuna buli kintu ky'okola buli lunaku ng'okiteekako ettoffaali n'essira n'okumakinga sure nti akantu ako akatono gwe k'oyita akatono buli lunaku okakola kasobola okutuuka ne kagejja ekintu ne kiba nga kyaki nga kikuze. Tuleme kulowooleza mu bintu binene nti birina kujja lumu ng'oggyeko okusabiriza bintu ki ebirala by'osobola okukola nga byongeza ku ssente zo. Ngenda kubuuza ekibuuzo eky'obusiru. It sounds stupid but tulabye bantu bangi nnyo nga bakyogera kate ne kibeerawo abawala mu kibuga abasinga bagulawo businesses n'abanga agiguddewo naye nga asustainingira ku baami bano abamwagala abamwettanira ng'ebiseera ebisinga omwami amukwanye yalina okusasula rent w'edduuka eryo oba ondaba ate ebiseera ebisinga abaana bano bakola omuzoogo ne gubeerawo naye n'amaliriza nga talina kyafunyeemu. Kiki lwaki ensonga eyo ebeerawo batyo? Lwaki sisobola kufuna muntu wange ne mukuula nange ne mujja mu business ne nsobola ogisustaininga ate era ne nsobola okukola obulamu obwange ng'omuwala? Nanti kakati wano mu Uganda okusabiriza gwafuuka mulimu. Era abaana ab'obuwala sigenda banenya lwa nsonga nti ennyonyi enkulu yeeyigiriza ente okubuuka. Ebiseera ebisinga tulabye ne gavumenti yaffe wano ng'eri ku maviivi mu biseera bya covid ng'eyagala abazungu bagitaasa. Kakati omwana omuwala lwaki mujja mu equation ne nga nti ye taasabe. Bannaffe abakulu tubalaba nga beegayirira era na buli kati tubalaba nga ka budget bwe kaagaziyeemu bagenze mu bafandazi banange mutwongere kasente budget yaffe egaziyeemu. Okusabiriza kuyina engeri ku keepingira emabega nemba nga sisobola kukuza business. In fact there is no such a thing as something for nothing. Buli lwe weemanyiiza okusaba kirina kye kikendeeza. In fact obeera oli mu kubba mu banka y'ebiseera bye by'omu maaso okugijjamu ssente. Teriyo omuntu gw'ogenda sabiriza lutatadde aleme kukoowa. Kabeere mwagalwawo buli lw'obanga osikamu n'osikamu nga teriyo kiddayo agenda tuuka akukoowe ate kiba kinafuya gw'ojjako naawe ajjayo. Ebiseera ebisinga nkubiriza nnyo abantu okunoonya akasente babeere bagabi naye oteekwa kugabira ku budget.
kubanga buli kintu kyonna lw'okisussa too much of anything is always bad. Bw'onessa mu position eba nti gwe ayina olugogo olwangu okusokoolamu kigenda kukunafuya ate kinafuye n'akuggyako. Okunafuya ntegeeza ki? Buli lw'owewula sisitemu yo neeba ng'eyagala bya bwerere bye biba bigenda gy'eri. Tobeeramu na nkwaso, tobeera na nsonga lwaki omuntu ateekwa afuna akasente akakuwe okuggyako ng'akuwanga kwegamba awe ekitongole eky'obwannakyewa katumuwe agenda abeerewo. So abaana abawala bano b'obadde obuuza nti lwaki beemalidde nnyo mu buvunaanyizibwa obw'okulaba nti basabiriza okukola ne kuba nga kugaanye. Ate era ne bwe baba bazifunye tebasobola zikubisaamu zikomaawo. Nanti kakati omuntu asaba kimwanguyira nnyo okulowooza nti gwajjeeko akyalina, kubanga okuggyako nga gwe bajjeeko avuddewo naye ono asaba abeera n'ekirowoozo munda ye nti n'enkya nja kuddayo nsabe bakole ki? Bampe. Kati ekyo kimuwa confidence naga ne bwe nnaabasiza investinze enkya bwe naddayo ewa Chris ajja kunnyongera kubanga ono muntu wange. Kakati nkubiriza nnyo abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi naddala bali mu myaka gyange. Gukubeerere muteeru okumakinga sure nti otegeera buti ebyenfuna bibyo bisobola okulongooka nga tuggyeko okusabiriza. Noonyaayo engeri 6 oba 10 oba 15 butya bw'osobola okufuna ssente mu bantu abazirina ng'olina ky'obawa n'okiteekako a small charge then ne bakuwa akasente. Tuleme kulowooza nti tusobola okufuna ebyobwerere nga tebiriiwo. Obanga mukama waffe yasooka kuwaayo obulamu osobola otuwa obulokozi. Gwe lwaki oyagala okufuna ebyobwerere nga tolina ky'owaddeyo? Well, nabadde nsoma notes zo producer Dan Mukisa yampeereza some of the notes. I think they were coming from you. Zadde zivaawo. Ng'olambuse bulungi ensonga. Olina ekintu kye wataddemu n'enkirabanga amazima maddala kikola ng'era nze omu ku kyabadde akola akikola ennyo. Okuba nti no okukola omuntu n'omuwa service naddala bano abakola service ng'ogimuwedde ku bwereere. Ndi MC nembanga nengamba kasita nze ngenda okwogera mbaga ya mukwano gwange kankolere bwereere. Oba ondaba nti akakwekole gula material nze ntunge jukira bizinesi ye ate waali asasula renti. Ekintu kino njagala okiŋŋambe kinnume so ati siddamu kikola kinkosa kitya. Era kankikugambire ddala kikulume kikutuuke ku mutima. Twagala nnyo okulivinga the holy life. Fera tulowooza nti omuntu bw'otamukyajinga agenda kulowooza nti oli wa kisa era oli holi. Anti tukolerera ggulu nga tukyali ku nsi. Naye ate era nga n'ebitabo ebitukuvu bitugamba nti nga bw'onaabeera ku nsi bw'onaabeera nawa? Ne mu ggulu. Kakati buli muntu yenna alowooleza ŋŋamba nnyo abantu nti noonya hobbiyo kyeki giteekeko omutemwa giteekeko ssente abantu bagisasule ate otandikira ku mikwano gyo. Tebaagala sasula. Bwe babeera tebaagala sasula oli mikwano mikyamu. Ebiseera ebisinga tukuwaana kusinziira ku birowoozo byaffe bye tulina munda. Era y'ensonga lwaki osanga gurupu y'abantu abalina ng'eri yokka n'osanga gurupu y'abatalina era ng'eri yokka. Bwe babeera mu miitingi z'embaga nga banoonya ssente afubutuse ennyingi avaamu emitwalo egi 5. Kubanga ekikoosi nga bwe bali bonna ebyo bye birowoozo bye basobola okuba nabyo. Kati ate bw'onaagenda era mu bazirina bwe babeera bateesa okuwaayo miliyoni 10, 20, 30, 40, 5 miliyoni 100 kubanga bye birowoozo bye bakola ki? Bye balina. Bw'omala okuzuula hobbiyo oba ekintu ky'osinga okwagala okukola mu bulamu ani oteekwa okuba nga mu bulamu olina ekintu ky'oyagala okukola nga ebiseera ebisinga nalina omuntu gwe nagamba nti bw'omala okuzuula omuntu ekintu kyateekwa okufiiririra noonya baani abateekwa okukisasulira oba kyajinga essente tuli kuzifuna. Okugeza singa ani abeera nga MC mulungi noonyaayo butya buli mwezi lwensobola okukola emikolo 3 buli mukolo nengukyajinga miliyoni 3 bwe bukadde 10 oba 9 bwe mba nsobola okufuna miliyoni 9 buli mwezi singa nzikubisaamu emyezi 10 ze miliyoni zange 9 ontegedde sente ziba zigaaniddewa. Kakati lwaki nfuna ekirowoozo nti olw'okuba ndi MC mulungi bwe naabigabira obwerere abantu bagenda kulowooza tewaliwo omuntu akyusizza bulamu bw'abantu bamuliraanye nga emirimu gy'akola agikolera bwerere. Ebyo bakulimba. Bw'oba oyagala kukyusa bulamu bw'abantu bakuliraanye nga tolina ssente oli mu kuloota kubanga ssente ze zisooka olyoka otereeza obulamu bw'abantu abakoze eki? Abakuli okumpi. Abantu batera okuwaayo batera okufuna ebyokwekwasa okuva mu kitabo ekitukuvu Bible. Then abalala ne bawaayo ebyokulabirako ng'ebya Mahatma Gandhi nti teyalina ssente naye yakyusa obulamu bw'abantu. Mahatma teyalina ssente naye yalina mikwano gy'emigagga nga bw'aba ayagadde ssente
ne bw'aba azaagala mu kiro kimu basobola zimuwa n'agenda maaso ne koozi ye. Omukyala gwe baali bayita Maria Triza ono ewa Kolkata India teyalina ssente naye yalina emikwano emivujjirize gyali girina nga waayagalira ssente okutereeza obulamu bw'abaana aba street kyanguwa kati gwe bw'oba tolina ssente naye ng'olowooza nti obulamu bw'abantu abakuliraanye busobola okukyuka okwo kuloota ate obeera selfish. Nze wedduuka n'abeerawo ntya mu neighborhood nga ne bano abantu bano bazze gye ndi baagala mabanja oba mwana we mulwadde ndi wa kiriniki nga sisobola kumuwa kyekyo kyengezaako okwogera enkya tajja kungulako naye ate nina abantu abajja ne banneewolako naabanga ebbanja liyingidde mu bbanja ne liyingira mu bbanja. Omanyi lwaki covid ono akoseza nnyo businesses entonotono ezisinga zibadde zitambulira mu mabanja. Amabanja ntegeeza ki oli yeewola ate nga ne byatunda babimwewolako. Kakati bw'obanga obadde capital libadde bbanja oyina gye walijja oteekwa okuzzaayo. Abakyala bano n'abaami n'abavubuka abalina obu bizinesi obutonotono babadde bagenda oluusi bambi mu saakoozi abalala ne bagenda mu banka abalala nga bafuna ssente okuva mikwano gyabwe oli yeewola miliyoni 5 10 15 n'ajja n'ateekamu kyokka bw'amala ozisa mu bizinesi ate ne mu bizinesi erimu abeewolamu oli yatwalako eby'ekkumi n'atwala ebyabiri n'atwala ebyasatu kapito yali mwewole. Kati ate ne capital amaze okukola ebintu ebiri mu dduuka gwe tuyita stock kati ate ne stock alimu amabanja abantu abebbali bajja ne bamwewolako. Stock atuuka ekiseera n'abanga agenda kwonooneka n'ogamba ye lwaki nedda kamuweeyo lwaki zibeere mu mabanja. Kakati awo y'ensonga lwaki covid abantu bano abanyize nnyo. Gwe eyeewola stock ow'omu dduuka talina busobozi bukusasula kubanga covid amukoseza emirimu tegikyaliwo. N'ow'edduuka yennyini eyeewola mu bbaala takyasobola kugenda kusasula ssente eno kuzizzaayo mu bbanka kubanga stock w'abantu tebannamukomyawo oba tebannakomyawo ssente. Kati ne weesanga nga bizinensi eno terina kkubo ddala lyonna okuggyako okukola ki okuggalawo. N'olw'ensonga eyo mbadde nkubiriza abantu baffe bwe kiba kisoboke amabanja tugeewale nga bizinensi tennaba kusobola kuyimirirawo nga yo. Ngamba nnyo abantu nti bizinensi nga tennaweza myaka 3 togyewolera ate togyewolamu. Abantu tukkiriza bagyewolemu ate era naawe teweewola. Lwaki ngamba bwentyo? Ebiseera ebisinga mu ennaku zino olwendo 99 oba ennaku 1000 bizinensi ebeera tennaba kufuna nkwaso kusimba mirandira mu ttaka kunywera kiringa kuddira kijanjalo kyakabeerawo ennaku entono ennyo ate n'okisibako embuzi egenda kikula ekitwale. Kiba kitegeeza bizinensi eno sooka n'ensimba emirandira n'enywera bw'emala okunywera then osobola ogyewolera oba abalala ogyewolamu ng'emaze okufuna enki enkwaso. So bannaffe bano abalina obu bizinensi obutonotono amagezi ge naalibadde mbasigira gaalibadde gati nti bw'obanga okoseddwa ng'olaba ebintu bino tebikyasobola kutambula bizinensi nsobola okugamba nti bw'oba tolina muntu okuwa ssente kwongeramu tusobola okugira nga tugyesonyiwa kubanga tekigasa kubeera mu bizinensi ereeta bizibu etuuke kutwaza ennyumba yo etwale properties z'endala z'okoleredde ebbanga bazitwale ate ne bizinensi egende ofiirwe byombi omulundi gumu. Well, gwe yakatwegatako munange tuli live ku Sanyuka TV page eya Facebook genda yo buterevu nnyo searching wali Sanyuka TV ewali blue tick whatsapping ewali link eri live nosobola okubeera nga tewegatta ku mboozi eno. Kakati olunaku olwaleero twogedde ku butya bw'osobola okubanga okuza bizinensi yo ebyenfuna wobadde oyingiza obanga olina omusaala gwa miliyoni 2 oyinza otya ogukubisaamu osobola okubeera nga ate ofuna ku ssente ennungi zibeere nga zeeyongerako ate era osobola okuba nga obulamu obutwazaganya munnanga abaana obaweerere ensonga zikwanguyire mu ngeri ennyangu. Bwe naadde ensoma Sila Kataboko olina awantu wowandiise nti omuntu alina okufuna financial training ndowooza tuba tuzzeeyo wali ku ingini era awo wetujjira nti tulabye abantu bangi n'abanga asikidde ebintu nga biwera oba ontegeera n'abitunda byonna ne biggwawo oba ondaba tulabye abasajja abagagga nga bwe bali oba ondaba naye oluba okuvaawo bw'ati ebintu byonna ne biggwawo ne bigenda naye. Training eno eya financial ngenda mu ssomero n'entula n'ensoma ingini eyo njitandika ntyo okuba nti ngikozesa nange ndeke kudda mu bwavu teri afuna ku ssente nayagala okudda mu bwavu yensonga. Era okubonerezebwa omuntu kw'osobola okufunako ng'okyali mu bulamu obwa bulijjo kuno kwe kubonereza omutonzi kw'asobola okukuwa n'ofa nga n'amagumba go teganywedde mu soketi mwe galina ttuula kubanga ofunyeeko kasente ne kawera bulungi nnyo then ne kamala ne kagenda
noddayo wansi mu bulamu obudde ekitiibwa oba okisse mu bantu abaali baga nti omugagga wuuyaze ng'oddayo okwasa enku ku lumbe kwegamba embeera ekutabukira otandika okubanga n'emikolo statement zo tezikyaweebwa kitiibwa kubanga atalina ssente oteesa mu lumbe oba oteesa ki oba obagamba ki kubanga bwe bateesa ku nte nti tunaalya 3 gwe n'ogamba tunaalya 2 ogenda tuwaaki statement gy'otuddamu either eyongera ku nte oba ereeta ku ssente gye twagala kati ekintu kiri ky'ogambye ekya financial literacy wano bw'oba ng'oyagala okumanya ensonga lwaki Africa okutwaliza awamu tukyakolera ddala bubi mu byenfuna kalusambulira waffe bamuyita financial literacy bantu bangi nnyo omusomesa akoze social sciences akoze Bachelor of Commerce akoze business administration omuntu akoze fields zonna ez'enjawulo ffenna tumaliriza tulina instrument oba tool emu ya ssente amanyi bwe zitambula n'atamanyi bwe zitambula ffenna tubeera nazo kakati financial literacy lwaki kyekimu ku masiga agagayaliriddwa era agasuuliddwa gavumenti zaffe abantu ne batabangulwa butya okimanyi nti wano mu Uganda tukuze tukimanyi nti omuntu bw'oba ofunye ssente ng'ogaziyiza n'ofuna ebyenfuna byo n'ofuna milioni 10, 20, 30, 40, 10 zinagenda mu real estate mu nyumba z'abapangisa wokka we tumanyi wali safe atani agenda zibba era y'ensonga lwaki olaba nti mu financial asset classes ze nali nsomesa abantu 6 abantu balowooza nti real estate ye financial asset class yokka eri mu ssente safe space bwe nteekayo ssente ennyumba zange z'abapangisa nja kusolooza ate nga bambi baziteekamu abantu baffe bano bakola ennyumba z'abapangisa ne bazizimba bulungi nnyo omuntu n'atasobola na kujjamu ssente zimubeezaawo mu bulamu bwa bulijjo n'aba nga akyetaaga omulimo gwe okusobola okuggyawo ebyetaago by'obulamu obulala lwaki si buli muntu asuula ku nnyumba ezo nti abeera n'obusobozi obusasula asobola okusasula emyezi egisooka 3 egiddako ne gigaana so mu financial literacy naddala abazadde abakyalina abaana nga bakyali bato mbakubiriza era mbakubira omulanga abaana tubatandike ku stage ng'ekyali wansi tulina ekirowoozo mu Africa nti omwana bw'amanya ssente ng'akyali muto ayonooneka ekyo kikyamu lwaki abaana boonooneka nga bakyali bato nga bafunye financial literacy ssente n'osanga nga zimwonoonye n'ava mu ssomero ng'akyali muto tubalaga sayidi emu esaasaanya tetubalaga sayidi eyingiza kubanga omwana buli lwaba ng'amanyi nti ssente ziyitamu buyisi era abakadde bano mbagamba nnyo lwaki omwana buli kaseera gw'omuwa ssente ng'alina kyalina ggula tetulinayo that discipline kubanga ssente zirina ebiba 3 zirina okuyingizibwa zirina okuterekebwa then ate zirina okumultiplyingibwa so si kusaasaanya kakati ffe ekiba ekyokusaasaanya kyokka kye tulaga abaana era bw'omuwa emitwalo 5 bw'omuwaayo 10 bw'aba agenda ku ssomero tubalaga zirina tuyitamu buyisi the multiplication bit of it tetugibalaga era tebagimanyi ebiseera ebisinga mpulira nnyo statement eno ng'eva mu bakadde nkuze mbonabona eno njiwulira nnyo mu ba corporate class oli akola mu zino companies zaffe ennene ŋŋanzi n'agamba nkuze mbonabona saalyagadde mwana wange ayite mu bye nayitamu statement eyo kalusambulira era abaana bammwe egenda bakoseza ddala omwana aboneebone ng'omulaba lwaki gwe bye wayitamu bye bikufudde kyoli ate toyagala mwana abiyitemu bye wayitamu bye bino wammanga mbikuyambe mbikujjukize wabeerako mu bulamu nga buli kye weetaaga mu bulamu tokirina wabeerako mu bulamu nga awatali bingi obeerawo wabeerako mu bulamu nga essaati emu esobola okgenda ku ssomero negenda ku kyaki nekola n'emirimu awaka naye wabeerawo kakati gwoddidde omwana olw'okubanga oyinamuuko ku luswazi olutonotono oyagala mubuteeka mu bulamu obwangu ennyo nti n'obulimu obusookerwako awaka obuyinza okuvaamu akasente tomukkiriza bukola olw'okubanga olowooza bw'anaabukola aba bonabona okwoza emmotoka gundi kajjaja ontegedde bulungi nnyo ani kyekyo kye mbadde ntegeeza omwana n'abeera ewaka n'ava mu myaka egitandikirwako gye yali badde atandikiddeko okutegeera nti kati ssente zikola ziti n'aba nga talina kyamanyi naye ng'amanyi ekintu eki mami bw'ampaasa nyina okugateeka ku kino ne gampita mu buyisi nina project gye nakola ya 365 saving challenge nga eraga statistics z'abazungu waliwo abaana abasindikibwa mu n'abaana 5 nga balaga nti ba corporates baffe wano e Uganda abasinga sente katugeze ofunye omulimu gw'ogusooka
bakugamba bank account eriwa abasinga bafunira account zaabwe ezisooka ng'ogenda ofuna bank account kati sente ezo company ebese eteekayo sente ebiseera ebisinga ffe tujjayo bujja oba ondaba nti tetusavinga sente zino ziva ku source emu account y'emirimu oba y'omulimu naye gwe tolina lunaku lwoga nti ntaddeyo 15,000 era ebiseera ebisinga statusi ziraga nti mu weeks ezisooka ebbiri nga emisaala gifulumye mu nnaku ezifulumirako emisaala kati nga kati emisaala gyafulumye in the next 2 weeks accounts ezisinga ziba nkalu kituufu nnyo kakati ekyo kiviira ddala wansi ku musingi omuntu gwe yafunanga muto balabe ne bwe babeera bagenza okunoonya emirimu nga gyabwa driver omuntu afuna pamiti omwezi gumu ng'ali mu kunoonya mulimu kati gwe kyakawunti kyoyogeddeko oli olugenda ne bamala mu appointment letter nga bamubuuza sente tugenda ziteeka ku akawunti ng'olwo alyoka apapala adduka anoonya obufaananyi ng'agenda mu banka asooka afunayo nga mu bulamu bwe obwa bulijjo byabadde alimu ne byabadde akola abadde talina kintu kyonna kyasobola kukola n'abaako akasente kakifisaamu n'akassamu ku akawunti. And parents have gone an extra mile nti sente zino nga bamaze ozikola mu bugubi bwonna bwe bazikoleddemu yazikwata naziwa omwana tazikwata na kuziwa mwana ku banki nga school fees so omuntu abeerawo nga tamanyi kukozesa bank account. Yeah, true. So kiri kyobadde ogamba ani ekyokuba nti kyembadde nkugamba ekyabakadde baffe bakadde baffe mbakubiriza era mbasaba kati gw'oli muzadde kino naawe nkikusaba nga tukuza abaana ebintu bingi nnyo bye tukola ffe abaana abaffe balinga magnet bye tubagamba bitono nnyo bye batwala mu bulamu bwabwe ebiseera ebisinga bakoppa nnyo bye tukola ebiseera ebisinga bano abatulaba bakimanyi oli mukeeza ku mulimu kubanga maama yakeeranga oli muntu wampisa okwata bulungi abantu omanyi okuweereza kubanga maama we ebyo ebintu bye wakulu olaba nga akola n'olwensonga abakadde mbakubiriza buli kintu kyonna kye mukola nga kiri financial naddala nga kirimu okuwaayo n'okufuna ssente mukimanye nti abaana bano abakula abavubuka kati abatuuse mu myaka gyaffe okubonabona kwabwe mukuyinamu omukono gw'amaanyi era saagala muzadde yejja mu equation n'agamba nti nze ogwange nagukola nze nakuweerera nakusomesa buli kimu nenkikulaga kakati nsi ekugabane omwana bw'onaamulekera street esomese street eyina values ezaayo egenda kusooka emukangavula embooko enaagenda omuto mmusuulawo eyinza omukuddiza ng'ali ku njaga. Awo kye kitu explainingira ekibuzo kye twasoose okubuuza nti financial training eno ebeera etya ndowooza gwe atulaba otegedde nti si yakusoma wabula gwe byokola ebyekusa ku ssente zo enfuna ozikola otya n'oba nga osobola okuziraga omwana ono n'otamuwa buwi kyayagala kubanga nagendako mu masomero eyo agamu tugenze ku financial inclusion kusomesa baana byanfuna naye nga omwana akulaga nti pocket money we gwajja naye ajja n'emitwalo 3 kati taamu ne bafunamu visitation days either 2 oba 3 naye buli kujja omuzadde okumulala oluvannyuma lwa mwezi era amuleetera emitwalo emirala ago ekyo kiki kirekawa ensi. Anyway, katusooke tuwumulemuko katono nnyo we tukomawo ate tweyongereyo naawe osobola okutwegattako n'otuwa ku ndowooza yo ku mulamwa guno katuwumulemu bwe tukomawo tugenda kuba nga tuwogera ku role model akikonyeko wali ku muzadde naye gwe omuntu omukulu ofunye otya omuntu oyo gw'olabirako abasinga tebaagala bantu bano babayingira nkuyigiza bizinesi yange tunakola tutya onkoppe naawe ogyonoone tugenda kuba tutegeera butya bw'oyinza okukwana emikwano oba omwana wo okumuwa ekifaananyi ekirungi asobole okubeera nga ate munnange naye ayiga financial knowledge asobole okuba nga ayiga ebyenfuna katusooke tuwumulemuko katono nnyo tovaawo.